galiko na n'omukuumi. Nti we wayita emyaka aba ali mu kyaki ng'omusajja ajja ng'amugamba naye mukama wange ng'oludde okujjo tulambulako ng'omusajja nga monda amugamba gw'owaawa nti nze kwolekera ennyumba ze ezeeru ziraazikuuma sente zo zisoloozezza nnyingi ziri ku akawunti bupasitamono na nyumba ki zonna ezo mbunaloka azijjukira nga wayise emyaka nnyingi n'agamba abantu bane mwebaze mukama ajjukiza akomyawo ebyali byabula mmondo oyo nalaba mmondo ng'awa obujulizi obwo ningamba kanonye ennamba ya Yesu wano mubuuze kino kisoboka oba yali ayisaawo layini mmondo omusajja mugezi lamu ozimba otya ennyumba z'abapangisa eruzira n'ozeerabira ng'olaba nange rumu z'ebbiri z'ennina nziroota buli lukya mmondo era zi buli wemulaba ku intaneeti wano mulabisaako lyebenga yono yeerabira ennyumba z'eruzira akuba ankunda waali wano mwena ankunda alina olugambo kati ajja kalikoodinga mmondo akalaba anyiigi ankunda buno obudde yeebase awuuyo awo omulaba gwe pasita nga mulalamu muzibu nnyo naye gomanyi okwerabira ennyumba zo nga tozijjukira omusirikale najja n'akujjukiza bujjukiza asikaali tolaba nga tulina layini z'oluseke naye ate yeya mondo pulomax abalokole ne bakuba engalo z'amaaso sebo naatambula oyo nga omusumba alabika alina bibye byayisa naye nze sisuubira pasita mondo mayas pasita gwosanga ku laivu nga yeeteze n'abakazi ali ati emaidiya yalina bulaka pansa nga bulaka pansa kimugamba nkulagekoko ye ndagaako bebi pasita ng'alina abaana ne famire n'omukyala namulabako ne kadamaawe kadama amugamba nja okkulya gwe nja okkukalakata agamba nange nja kkulya naye nga olaba naalya atudde nga imoji ya biyenna ali atubuguyo babirikoodinga nno bino ssebo tuve ku mmondo mmondo anyiiga mangu omumanyi alina sekyuliti ennene nnyo alina sekyuliti mmondo omumanyi nye gwe mmondo okimanyi musajja mugagga nnyo kabaata mmondo omugagga alina omutima omulungi mmondo alina abaana baalabiriddawe kampala alina ekyo kati mukulu rama ne bw'oneeyogeza ebirungi bagenda ttemamu kaliko kakabi bino ebirala tebagenda byo biteekayo pasita mondo kongambye mbu anyiiga pasita mondo anyiiga mangu n'akubira abasekyulite n'akubira abasemwayi n'ezo sente zakozesa okkubira bali lwaki tatuwaako anze obuzibu bwenina ne pasita mondo njagala waba nga agenze ku layivu y'omwana asooka mu gifutingeyo obulabo nga bwobwo agaba pasita mondo yajja n'eddoola wano n'angamba lama genda kuwaayo dola kikumi namuka mulanga akkiriza asobola ng'omugamba pasita kiri kitya n'angamba mukama yeebazibwe ne mugamba pasita sooka onjoke wansuubiza praise lord pasita munnange ndi bubi ng'agamba yesu gy'ali napaka we nava ku pasita nga kimu bibiri aleeta yesu ne ngaa kati yesu yagenda ozimpa onsindise wa yesu.